musezza akomuna mikwano gyaffe abalungi abatuwuliriza era nga twagala okwebaza Katonda olw'akaseera kaffe kano akanyuvu era akaseera kaffe kano ak'ensonga essaawa yaffe eno ey'omukaaga buli muntu yenna gy'otegeera obulungi essaawa eno etuwa omukisa ate era etuleetera okubikkulirwa n'okumanya obulamu bwaffe era neeyongera okuba nga ereeta obulamu obujja. Mikwano abalungi, mbakulisaayo mwenna mu wiikendi yonna gye wabadde. Katonda wakoledde obulungi, wakoledde ebyekisa. Ababadde mu singles meeting mwenna tukkiriza nti ekisa kya Katonda kyabaddewo. Ba students abaaliwo nnaku z'omwezi nga 19, Katonda yatukoze obulungi, yatukoledde ddala obulungi era nga twaweereddwa ddala omukisa. Era nga nakaakano mu wiiki eno nzikiriza nti egenda kubeera nnyuvu nnyo eri obulamu bwaffe, eri amagezi gaffe n'eri amagenda gaffe gonna Katonda nga bw'ali omulamu. Programu yo gimanyi bulungi, Prosper Junior School Day and Boarding erisangibwa Nabweru lyetuusaako programu yaffe eno muwanguzi Tawanika era ng'ali emabegawo muzindaalo olw'ekisa kya Katonda. Juliet Juko Jeje, Katonda omulungi nga bw'ateesezza nate okubanga tukyasigala nga tuwuliziganya ffenna. Nga nzisaamu ekitiibwa mikwano gyaffe abalungi, oyinza okubanga wakatwegattako mu ddakiika 5 eziyise, obadde otambuza akalimi n'ogigwako, obanga oli mu kitundu kye mu disitulikiti yeyiganga ku 10.3/9, obanga ate oli mu kya 40 ku 9.6/0, ate oyinza okuba nga oli wano mu centro ku 9.8/7. Olwo nakugatta ne abali ebweru wa ggwanga lino ku MCF Radio 2016.caster.fm. Atukkiriza Katonda nti mu kaseera katono ddala ab'e Masaka nabo bajja kuba nga balonchingibwa out era nga tubabuulira nabo frequency kwe bali. Tugenze maaso n'okwagala era n'obulungi nti essaawa zaffe zino zetubeera ffenna ezituwadde omukisa era nga abakyala n'abaami Katonda baakozesezza okuvaayo ne banjuluza obulamu bwabwe ne tubuyigirako ate era ne bubeera bwa nsonga gye tuli naffe ne tufuna obuvumu obw'okuwangula era nga bw'omanyi nti mu kubikkulirwa 12:11 lugamba lutya nti twamuwangula n'ekigambo ky'obujulizi ate n'omusaayi gw'Omwana gw'Endiga, tetuyagala bulamu bwaffe okutuusa okufa. Bwetyo bwe tuzze tuwangula entalo, bwe tuzze tuyongera okubikkulirwa era nga ne wenjogera mu kaseera kano tulina omuwanguzi waffe. Teweerabira nti Omwoyo Omutukuvu abadde musaale nnyo era ng'akyali musaale mu pulogulaamu eno yatuyigira abawanguzi n'abatuleetera abagenda okuba nga batuzzaamu amaanyi. Naawe abadde ng'akooye, abadde alemereddwa, abadde aweddemu essuubi, nga naawe okkiriza nti busobola okukyenkya n'ofuuka omuwanguzi. Ensi n'ensi n'ekuwulira ate nga naawe kennyini weewulidde mu bulungi obw'amaanyi Katonda bw'akoze mu buli areas ez'enjawulo ez'obulamu bwaffe. Awatali kutwala kadde kalala konna, njagala okuba nga nnyanjula nate. Tugatte engalo zaffe tuwanirize omuwanguzi ow'olunaku olwaleero, atubuuzeeko, atubuulire ku mannya ge gy'asinziridde okuba nga tuli wamu naye, olwo nno ate anaalutuviira ku ntono. Nsanyusa okulabako munnange. Amina Nsomba. Nneebaza Mukama nti nze muwanguzi w'olwaleero. Amannya nze Babirye Janat, nga nviiridde Kabuusu Lubaga Road. Kyekyo. Bannange y'oyo omukyala Babirye Janat gwe tuli naye. Ddoboozi muliwulira, ddoboozi likyali lito naye ate era lya muwanguzi nga bw'oliwulira. Era Janat, njagala owulire emirembe, twetegese okusheyalinga ku bulamu obwo okulya naffe essanyu, ate tukubire wamu Yesu engalo n'akaluulu nga twebaza naffe osanga gye tuli abayise mu mbeera ezifaanana bwe zityo, ng'ate tugenda kweyongera okuyiga n'okufuula okufuuka ba counselors. Amina. Kaseera kafaako gye kajja maaso. Janat, obulamu bwe watandika okutegeera wabusanga otya?
Musumba natandika okutegeera. Twali mu twali waka. Taata wange yali alinayo omukyala omulala nga nga mama wange yali mu maka. Naye ng'era waliwo abaana abakulu. Abamama omukulu eyavaawo. Naye ng'ate waliyo n'omukyala omulala gw'afunye enzijukira. Nze okutandika nasale yaffe, maama waffe yatutwala, taata nga taliiwo. Kakati taata nga yagenda. Naye maama waffe yali yalimawo olusuku nga lwe lutulabirira. Kyenzijukira ekyo. Ekirala, awaka waabeerangawo tewaaliwo nnyo nti oba twali tugenda ne tusamira. Naye waaliwo obusamize nga bwa bibbo by'abalongo nga we muwulidde nti nze Babirye. Era nga bwe mubeera nga temulinaawo ssente, nga maama abagamba, genda ofukamire. Osabe, osooka kusaba. Kubanga yatugamba bw'otoolamu abalongo nga bakwokya ng'ojjo ojja wenna twala. Naawe omulongo ate. Naawe omulongo tolina kubba, olina sooka kusaba. Kaakati nga tugendayo n'ofukamira. Ogendayo ng'okutta ebbombo n'olweza. Naye mu bibbo biri mwabeerangamu ebintu nga maama yatugamba baabiyitanga nsimbi ŋŋanda. Nga mubeera mwalimu n'obulira bwaffe, nze ne Nakato. N'ebbombo n'olweza n'olubugo. Kaakati ng'obikula ssente zaabanga wansi eri. Ng'obikudde bino byonna nga eri ewali ensimbi eŋŋanda mu kibbo wansi. Nga gy'otoola ssente ezo. Kaakati nga ze ssente kibaawo mu kubulwa kubanga nga bw'omanyi poligame. Maama tebiba byangu kati nga akasente ke yasuulayo nga ketujjayo ne tukozesa. Naye ng'ate twali tetukimanyi nti kyali kireeta obusibe kubanga twali nga tubisinza. Kati wagenda nga mu kibbongo wasaba ng'otya? Nga maama atugamba mubagambe baganda bange nzeze kutoolako ku ssente. Nga ye maama agamba abaana bange sibye, naye nja nsabako nja kuzzaawo. Olina obasuubiza nti ojja kuzzaawo. Yomusumba. Kaakati nzijukira nali ewaka mu kika kyaffe musumba. Waliyo obusibe era abasinga tetulya nnyama, tetunywa mata. Nzijukira lumu twali tugenda ku ssomero kumakya batututte. Batutwala ne batuwa amata naye nga sesema gonna, naye nga nze sikimanyi nti kibi. Fenna ne bakulu baffe fenna. Nga waka maama yekka y'alya ennyama ne taata, ate nga nabo bagamba baayiga biyige. Ne tujja ne nsoma, nali mugezi nnyo musumba. Nze era nga nakulembera paka P3 kati nzijukira maama atuuka, taata taliiwo, tutuuse mu P3. P1 jjukira luli ssente za nasale tezaabanga nnyingi ng'asobola. Naye bwe twatuuka mu P1 nga tutambula olugendo, naye ng'obuyinja bunyiga ate nga n'engatto teriiwo. Nga tuli mu bigere. Kati tugenda tukula, nyingidde P1 nga ndi mugezi, tuli bagezi, ne Nakato twatambulira mu kibiina kimu. Twali abaana ebiseera ebyo twali abaana bana. Maama bazaala. Nze twaliwo mukulu waffe n'omulenzi gwe tuddako naffe abalongo. Naye waliwo omuto eyalinga owookutaano. Omwana oyo yafa nga talwadde. Kaakati bw'afa tuba tutudde, nzijukira bulungi twali tutudde kuba nali twali tumwagala nnyo. Omwana oyo bw'afa waliwo maama eyajja, yali muganda wa maama. Najja ng'akaaba, abaana bandimanyiganye, abaana bandimanyiganye. Saategera kikyali kitegeeza kuba nali muto. Naye we yali asituka yalekawo eddagala kubanga abasiraamu tebabeera na keesi, babeera na sanda. Yalekawo awo eddagala. Nga muliraba? Naye ne tuliraba. Oba ani yalijjawo? Twali bato. Kaakati ne tujja nga ne tugenda tuyingidde P1, P2, nze nkulembera, Nakato y'owookubiri. Tutambudde. Era Babirye ng'omukulu. Kaakati ne tutuuka
ekiseera kyatuuka musumba tutambudde ne nali njijukira nali muto naye nendoota ekirooto nali nva ku ssomero omusota gwambojja mu mutwe mu kirooto ng'otuuse mu kyakumeka olwo nali mu P5 kaakati omusota yegumbojja mu mutwe nali mugezi kaakati wegumbojja mu mutwe musumba amagezi gaabula completely era nzijukira nali nasigazaamu amagezi nengenda nensoma P6 nzijukira P6 yange third term ng'era binoonya nze simanyi lwaki musumba nalikyekiwakibulira ku maama maama namugamba naye yali tabitegeera wazukka n'omugamba namugamba ekirala bwe nali era nkyali muto nali nfunanga ekizibu ekyokwesika musumba nze nga nesika olumu nga nyinza okussa omukka ne gugaana okudda maama n'abaako omukyala gwe yagamba nzijukira twali tutambula naye n'amugamba oyo omwana aliko omusheeno naye nga sikitegeera sikiwulirangako naye njagala ofune sente nkutwale eyo simanyi buwunya busoga kubanga ewaffe tubeera ewaffe maama gye batuzaala maama ne taata bonna babazaala ku kyalo kimu buyikwe kaakati kuba kumpi n'ejjinja kaakati abantu ab'ebusoga bangi mu kitundu ekyo kaakati naamugamba ekigambo ekyo oba kyali kya mu lusoga nange saategeera naye ekintu ekyo kyansikanga nnyo ng'era ngenda okuzuukuka bwe kinsika n'ekiro nga kinsika nga maama atudde awo ng'akaaba era maama agamba nti nze yandibadde be yayitamu byonna yandibadde yaleka obufumbo naye ku lwange yali tasobola kubuleka kaakati ekintu ekyo kyansumbuwa nnyo musumba nga era kinsikira ddala era nga nange nkeera ku makya okutegeera nti kyansise ng'era nsigala ekintu ekyo kinsumbuwa nga mbeerawo nekola omulundi gumu olumu nekigaana okudda ng'olwomanya nti kyansise mu kiro era maama naŋŋamba Babirye ekintu kyakusise kyansumbuwa nnyo era kyalemesa nnyo maama wange ogamba nti anoonye emirimu akole ng'alina okumbeerako ng'era ebiseera ebisinga engeri gye yali nti famire ya poligame ate muzeeyi waffe yali muntu wa bizinga nnyo nakati kati nze nasula ne maama mpaka siniya 3 olw'ekizibu ekyo nga bagamba nti nyinza okuyitirayo kubanga nze nzijukira eno eyaabwe gye bagamba ekuba abaana yankuba paka pittu ng'egenda enkuba naye ng'ate maama agamba nti nze mu buto saalwala era saamutwalako ku kitanda ate nakato ye yalwala naye kasita nnatambula awo n'entandika akati musumba nzi tujja tukula omukyalo oli gwe yali afunye taata yamala n'amuleka n'akomawo ewaka era omwana gwe yali azaddeyo baamulyeta ate ng'afudde ffe twalaba mwana nga bamuleese okumuziika kakati obusibe bwaliwo bungi musumba kubanga ne famire ezabataata tezaakwatagananga taata waffe yali mwavu nnyo nga n'omwavu atuyita mwavu baavu nzijukira nti waliwo abaana ba taata yabajja ne bagamba awo tetusobola kunywawo mazzi ebikopo byabiwunya mukene ekyamaziba mukene ze ezaalinga enva buli lunaku nga maama zasobola kubanga nze taata yamulekerangawo nga era waliwo ne lwe yamulekerawo ebisatu ate ng'agenda kumalayo ebbanga ddene nusu bisatu mu baana ate kati olwo ng'olwokubanga bwe twatuuka mu P3 maama yazaalayo omwana naye ng'oli maama eyajja n'akaaba yali yagamba nti tajja kuzaala era buli omu yakyewuunya ekyatuyama nti maama waffe talaga lubuto ne waba lubuto tosobola kumanya n'azaalayo omwana era oli maama kyamuyisa bubi nnyo ng'azadde omwana omulala ndoza waliyo embiranye zetutategeera embiranye zaali z'amaanyi ezo zo ndowooza
Zasazi tegera nali muto. Mama bwalijja tulitegera. Mama bwalijja tulitegera. Tugende ku byafino walero. Kakati. Tujja tukula. Tujja tukula. Abaana bali abakulu bajjangako ewaka okunona school fees era nga taata wakiri mwe temufuna. Naawe abakulu. Bali abakulu. Kati ne tukula musumba. Netukula tu netutuka msinia wano amagezi amagezi gabula oku wenava mu P7 wetwa nafuna second grade grade sacha akatonda na ye wetwa tuka mu sinia wano musumba amagezi gabula twali mu USE kubanga mama ji yali asobola twali mu USE ngate tuli abana banji zijukira msinia wano twali abana bibiri asatu momu na ye nga sisobola nakukako wansi wa kikumi nga nina kutandika ku kikumi okudda waggulu nakato ye agage gasi ate ye kyali wasi naye gwa mbujja simanyi kubanga naye yera nali musinganga wadde nti nafuna ekyo ekizibu kakati netutambula wetutyo sinia wanu tujisomye sinia tu ha somba nebyononekera ddala naye nali seeyonoonesa kuba nali ntya nnyo maama wange engeri gye yali anjagala nnyo okkamala kubanga omukwano ogwa taata guno taata yali alimu okusosola ng'agamba nti Nakato yamutuuma erinnya lya maama we so gw'ayagala ennyo era nze omukwano gwa taata saagutegeera naye maama ono yanjagala nnyo okkamala kubanga nalina empisa ng'ate mpulira kakati netutuuka sinia 3 nzijukira kakati abaana bannange era munaatuyambako buyange otegeera otya ng'oli waka n'omunya nti ono taata amwagala nze tanjagala kakati taata okitegeera otya taata ayina ekigambo kye yagamba musumba sirikyerabira naye namusonyiwa nali ngamba nti sirikyerabira yagamba nga kala akaana kana akaana kange kana akasiwufu kakati natandika okunkubira obufaananyi nga nfumbiddweyo mu byalo kubanga naye yali tandabamu ndowooza suubi lyonna olwo nga mutudde ayogera nawe ng'olwakulaga future era n'atuuka n'ayogera era abazadde mwegendereza ebigambo byemwogera abaana byemugamba abaana kuba ekintu ekyo kyansumba wa musumba kubanga kyannumanga yagamba kadde mwako munnange nange ndi muzadde nti kano nga mpita akasiwufu ate nali katini nyonyonyonyo kati ng'agamba akana akana kanga kasiwufu gwe nooli awo onyoma mwannyoko naye tumanye nti yajja okujja ng'abatawaganyeyo ne balonga muleyo mutabuse mu nnimiro kwe gamba nga ngamba okufumbirwa mu busoga waliwo ekigambo kyayogeranga ekiyalo kyayogeranga naye si kyakijjukira ekirala ekyaliwo omusumba waaliwo rejection ate nga rejection eyo yava ku taata kubanga nzijjukira wetwanyumyanga nti abaana batuyisaamu amaaso okusomero nagamba nange nali bwentyo naye waliwo ebikoola bibiri naye sijja bibabuulira taata wange nange beyampa ng'abaana banyooma ku ssomero nga bampisaamu amaaso nze musumba ng'abaana tebanjagala nga rejection eyo jjukira taata takwagala nga neewaka wennyini nze nga okujjako maama ng'okiraba nga nkiraba obeera okiraba kuba nzijjukira waliwo ebaagula amasowaani g'ebbumba nze gwe bataagulira ne musumba nenkaaba ne mugamba naye gwe taata tolanga nze sirina sowaani ya bbumba ate nga Nakato baamuguliddeera abazadde mwegendereza ebintu kuba abaana babeera bakola ki babeera babiraba nti ze sente zetuba nazo oyinza ogamanoka mugulire kino awo waakiri musumba bonna tobagulire nayambale mu ngoye za muganda we zanaaleka ekyo tekyaliwo ekityo musumba kyentegeeza baguze amasowaani ag'ebbumba bonna babagulidde nze tebanguliddeabazadde tuwulidde ng'osalawo ogulira ebintu abaana bagulire bonna oba tobagulira bonna tubagulire wamu kakati netujja nga tukula bwe tutyo era taata yakipinga on ng'afunayo abakyala kati nze nali mukwano gwa maama nnyo nga nze ntegeera essimu mukebererako nti maama eno message taata lumu yatusanga mmanju yanchaira ddala
mwana angereka wali obozeza emyaka emeka egyo okutandika okukebera obusimu obwo? Anti maama ye yangamba nkebereraako. Nga tabutegeera bulungi? Nga tagitegeera bulungi maama. Katukomewo, baganda bagamba omwana omuwala asira na nnyina.